Uganda Olympic Committee tumaze annual general assembly yaffe tutegezeza abantu baffe nti tugenda kutandika ne fundraising eya Rio 2016 okulaba nti Olympic team ya Uganda team egenda okukiikirira eggwanga basobole okwetegeka abazanyi basobole okutraining n'okugenda okuparticipatinga mu mizanyo ekinaabeerawo nga Olympic Games tekinaba kubeerawo. Tulina budget ya miliyoni 6 naye amawulire amalungi titwakkiriza ne Nike International okusponsoringa team Uganda era Uganda Olympic team ne Commonwealth team okuva omwaka guno 2016 Nike yagenda okubeera nga ye official team kit sponsor. Aga amawulire malungi nnyo Nike Jagendo Tour ejja kubeera nga $10,000 ejja dola era tusanyuse nnyo okulaba nti no Nike eze nga wemanyi omwaka ogwayitawo twagenda mu Commonwealth Games e Glasgow kiti yaffe twafunako bitundu nga tugenda e Glasgow ate ebitundu nebijja nga ttiimu emaze kukomawo National Council of Sports esente baziweereza mu area nga ttiimu egenda kutambula mu nnaku bbiri kyatukosa bubi nnyo kikola bubi era abazanyi tebatusanyukira era omwaka guno twasazeewo okulaba nti nno twefunira kiti yaffe abantu batambule ne kiti ey'omulembe eya Nike.